Ugamba Samu, Samu, chichi, toyogera. Chichi. Cut. Ate senga oseka nga weebase. Oye biki byo shootinga mama ndaba ye azuko. A shootinga. Pause. Era nyinza okulayira mu kamera ye nga shakingamu emikono katini shakingamu ku mikono n'omubiri totemereza ono teyasoka kuwama mukoni nalyo katuuka anti kati wano ye yeebase oli mumulaba gye nengona mutulo yalina byalaba Tugenda. Tugenda wengamba screen. Thank you.
I am ready to go. King, it is seen three. I am preparing food. Hello, Peter. Kale, Peter. Now we give a leko. Dig in a jitter man, I want. Peter. Some are decay, you some wabar ye, you mugaba young boy. Kubanga do a no take a kamede. Ate njagala akalienga kocha, njagala mtu mako wa chairmani. Hei. Mchala tumba. Wanje? Chitufu, samu nabi batene. Peter. Wanje? Chichi. Mchala tumba, samu nabi. Samu. Peter. Samu chichi. Ngambuliro chidinga na chichi. Samu, samu, chichi. Samu wali mudualiro. Mudualiro? Samu wamu kubye katapi wano wali kachati samu nara tumba. Ani ya mkubye? Kat! Beat it the phone.
kukulisa ogewano. Peter, kale Peter, nawe jevale kumana wangu, olio otia. Peter, samu alieyo, baba alieyo, mugamba yanguweko kubaka Amerika nukente kateka njagala kalienga kocha. Ate njagala mtu mako wachia mani. Hauli de Peter. Peter, utegeza achi? Samu, abadechi? Mama, ekitufu cha kenyezo kugamba. Mama, Samu, mamu kubie. Samu, mamu. Ati, mwagado sigeleti kakenda mbu. Ogamba Samu, toyogera chichi. Tovayo. Jangu. Sebo Sam, chimanyo ino bulumi bunji, nyo. Na hivi nitu bino vya kuwa atampola, bugu minki liza, na kuagala. Hivi ogambo gendu kuhuri danti wagala kugenda bugenzi, kurumba chipenda alo vya mwivi. Tebiko la wano. Uwanotuga bumo kisomulundi gumu. Gasto inakuba mugumi inkiriza che chikola che okwagala abantu walika yonga mama u no kwagala ebyo omoyo go ngusobola kuatagana nebile ngusobola okuwangula njagala kubata echo chiri raisi ne just soka obya obagali okakane uri mukaka muwo
okakane bulungi buli kimu kigenda kukolebwa. Ne wano nkugambye tugaba omukisa omulundi gumu. Wogukozesa obubi, wano Katonda akumpisaako obuyisa. Oba kututemugeye eno, oba kusuddewa, nziba tebikyankwatako. Kyolina okukola ogenda kuddayo, omale ennaku mukaaga, essaawa mukaaga, eddakiika mukaaga, woziyisizaamu bwe pa, buli kimu kiba kigaanye. Naye n'eryo mu eryo ebbanga buli kimu ogenda kuba okimaze. Kugambye ebbanga ki? Mukaaga. Essaawa mmeka? Mukaaga. Ennaku mmeka? Mukaaga. Eddakiika mmeka? Mukaaga. Ennaku z'omwezi mmeka? Mukaaga. Omwezi ogw'okumeka? Mukaaga. Omwaka? Mukaaga. Genda. Kakati. Mukuru. Mukuru. Kitako mangu.
Thank you.